tugende ko ku koti ani atwala onego mpuga mu koti ani amulopa musango ani gomumanyi well kyansonyi neye Uganda jitulimu ti banafe batukane kulego e Europa mu koti kena jukirwa nti ensonga eyo banafe bwe baji jayo ku social media mu kawufubi kubaita parliament exhibition twavayo etuyita munafe etumugamba kino kuwa kikoze nakkiriza on record nakkiriza tize nakikoze mu meeting yalimu abakulembeze bonna era neyeetonda n'agamba bannange nate ndowooza nti si kikyamu nnyo ne oluvannyuma lwekyetegereza n'atwetondera era ne tumugamba nti ekituufu ekyokukola kyekyokwetondera abannayuganda namba one namba two ozeeyo ssente z'abannayuganda ziwegabidde mu kyamu ekyokusatu olekulire kubanga abakulembeze abensa wakola naye balinakyabikola fe netulowooza kikyaffe tukikoze wewaawo bwe twamugamba alekulire n'agaana Anita Among n'amuwagira ne regime nga bumanyi gino n'alemera mu kifo ekya komisiona mu bukyamu bumenyi bw'amateeka era ne tuvayo ne tutegeeza Uganda nti muganda wa Fulo ali mu kifo ekyo naye byakola byonna kati abikola ku lulwe takikirira ffe kubanga kyali kifo kya buswavu mwana tu tekyakoma kuffe ne bammemba ba paliyamenti abatali ba NUP abamu ba NRM ne bavaayo nabo ne balaba amazima kuba ekyobuswavu ekyotuba ekisukka nga kya buswavu n'omuntu abadde yebuzaabuza atuuka n'alaba nti a kino kisusi so ba MP abasukka ekikumi mu esanvu baavaayo ne bateekako sikirica wewaawo basooka kulowooza yasooka kulowooza munaffe ndowooza nti tezijja kuwera ne wegenda okulaba ziwezi kwe kudduka mu kkooti n'ateekayo omusango omusango ogwo towulirangako ani ani yaloopa mwe bannamawulire mwali mu intavyu nzeeko oyo agamba nti yaloopa omusango ene ensonga yali nkulu nnyo ng'eri mu public domain nga buli lunaku eyogerwako wali olabyeko omusango weegutwe ne kugenda mukasirise mu kkooti ne bagusala mukasirise abaffe osola bimusango nijja kitekebwa mu kkooti naye guno signatures olwawera bweziki ne badduka emisinde bagamba salasalasala wamusango ne bagusala njagala nnyo we interesting mu judgment ye nti omulamuzi naye newakubadde munafe yeri oku omusango abalamuzi omanyi babera ne kye bayita conscience bw'oba osoma ejjajimenti eyo jajimenti ekulaga nti byonna byakolebwa mukyamu omulamuzi y'omu yagambye nti kyali kikyamu oku abakulembezaabo okwegabira sente ezo ate nga bafuna omusaala gwa sente nyingi nnyo naye atekyewuunyisa n'amaliriza ng'agamba tiwero paliyamenti yeyayisa sente ezo n'olw'ensonga eyo omusango guli ku paliyamenti era n'abonereza kiraka wa paliyamenti kati kuba akafaananyi nti omuntu akozesa obuyinza ne ofiisi eyo mukyamu neyegabira sente z'omusolo ate ono azikutte okuzimuleetera omukozi ate gwe babonereza kwegamba kirimu question naye era ekyo kyongera okulaga bannaffe engeri gye bakozesa bu technicality gye bakozesa ebitongole obubi kati ekitongole kyasinze okukozesebwa obubi kyekyekkooti kyekyo ekitongole kiramuzi ekkooti ekozesebwa obubi nti kati kasitawofunayo omulamuzi wo n'ogenda n'akuwa judgment eyo olowooza nti egenda kusanitizinga eno yali moral question to begin with wadde yali liga kyali mu mateeka ne mu buntu bulamu kikyamu bubbi obuba buyita bubbi tetukibuusabuusa naye ate ne mateeka kyali kikyamu buli ngeri yonna yonna newankubadde omulamuzi oluvannyuma lwokugamba kyali kyamu naye gwe komisiona si gwabadde omukyamu paliyamenti yeyaziyisiza newankubadde yaziyisiza bukyamu omulamuzi y'omu kyerajjukirwa nti omulamuzi y'omu bannaffe nga bwe bakozesa ekkooti kyembadde nkugamba era bwe bakozesa ekkooti okukwatagana n'emwami Kibalama okukola ki okutwalayo omusango guno gwe batulopye ng'aba NUP era bagulopye wa mulamuzi y'omu era guli mu maaso mu mitambo gya mulamuzi y'omu ng'ate era
ngaira gulopa personal assistant we yali deputy president wangu omulamuzi yomoyo ye mulamuzi eyasindika kakwenza mkira basajja ngaba kubye pamusanze sazomo omukongo gona bona nata musindika mudwali wabula na musindika kwa alimani of course me chigende romwecho kuba kubika biwundu ensere mekulaba ikoloberwa mukozeko so zizenga bagamati at the end of the day ensonga tuzitwala mu koti y'abantu kubanga zola bi koti za kuzikozesebwa nakwedde wane Kayunga yawangula akaluluke Kayunga buli polling station na ye koti ne gamba siya wangu ne bagenda ne kwa pip bajifulumiza kubona gamba siya wangu so njagala manye nti omuntu osobola okweka ebikyamu n'obikweka mu koti n'ogenda n'ogamba koti ya sazeo nti sina musango walaba Margaret Muhanga ndio agenda n'agamba okufuna zi bilioni ne bilioni zyaguzemu ettaka lya gavumenti yatunze mbuzize n'agenda mu koti koti n'ebikirira walaba akalulu ka bbiri abiri mugumu bwekali koti n'ebikirira n'ebyonna byonna so bwe tukwata ensonga ne tugitwala mu koti y'abantu kitegeeza nti tosobola kozesa kooti n'obikirira nakigambako n'abantu betwali Canada nti munaye batusuubulanga wano kyalinga mu mateeka baakisa amateeka naye nga kyali kituufu nedda bwe ba abazungu bajja ne batufuuga zano kyali mu mateeka naye nga kyali kituufu nedda osobola okulegalizinga ekintu kyonna osobola okifuula nti kiri mu mateeka ne tekibeera kituufu njagala nve waggulu ku nsonga eyo nga nkugamba nti Museveni tamenya banka bwe tugamba nti Museveni mubbya basente za omusolo tamenya banka nazibira mateeka Anita Mongo tamenya banka bazikweka mateeka nagata uno kupapulani uno kakati wakoze kati mba mutu ni abantu baba bamanyi tichichama bukwata sente ezibadde zirina okuyamba abantu bo noze gwera ate n'ogamba nti kati kanzize kangende mu kooti ekooti esalewo ekooti gwe n'omuntu ogwokozesezza omuyambi wo ne weeroopa n'akuwa jaji nekiro kyange owuba akapapula n'ogamba olaba ekooti esazeewo ekitegeeza sina musango no si bwe ekitebe kikola bannayuganda bajja kusigala nga bamanyi kino ky'okoze kikyamu kuba ekikyamu kibeera kikyamu ne bw'okisiga akazigo obwenkana otya kooti y'abantu ene tuyogerako omuzungu waayo ezo ntakuliza sayidi zombiri yo kyetu kye egenda neekyo omuntu ne bwe kivaayo oluvannyuma nti kyali kikyamu kyali kirina we kisinziira yeebeera yasalawo ekyokukola ki njagala twogere mu luganda kuba abantu batuwulira nkyageza kugeza nti ne weesanga nga omukulembeze muyinza okuba ne mumuteekako ekikugeza kati omukulembeze muyinza ekyenjero sikuteekako anuali nzikiriza nti sikuteekako kino kyaddala abantu baatuula wali bana ne beegabira ssente z'omuwomusolo muganda waffe ne yeegabira miliyoni 5 ekyali kikyamu naye n'avaayo nakkiriza nti kyali kikyamu mu lukuŋŋaana olwo netwawukana nga tukkaanyiza nti ffe okuyimirira naye bantu agende yeetondera abantu twamusaba kingi twamusaba azzeeyo ssente ezo kubanga zaali ssente za kibi netumusaba yeetondera abantu nze ndowooza nti omuntu mulamu ekyo kiri decent kyoba olina okukola ng'omuntu ekyo nga tukitaze kubbali era ensonga yakuotya